kuyingira mu politics. Okirizo mwami agambye mwami kyakoba nange kyenkoba. Mwami kyakoba nange kyenkoba. Atamaze nokunganti wanaberawo sente z'okusasula nja ku sponsoring. Manya ye yalina sente. Gwengo nawo bwanga. Nze ninawe zange ezange zizo ze nabagambye zange nga weziri naye ngezize zezize zisingako. Kati naye nkola ki? Ne tukkiriziganya ne ntandika okuyingira n'atandika okutambula naye olwokwolo tekyali nnyo specified naye nga kwegamba tubimanyidde muli munda nti eno DP eno NRM naye nga nkolagana ne Semwogerere oweekitiibwa Semwogerere ng'agira n'angamba mwana wange nti nze nkusindise kati manya nze nkusindise ne mugamba kale taata onsindise era njagenda. Manya n'omwami wange wa Democratic Party. Kakongoliro. Kakongoliro. Naye ngaali dormant si bano abavaayo walk to work. Naye ng'ekintu akirina mu ki? Mu mutima. Kakati munaye nkola ki? Ne nyingira. Ne ntandika. Kati bwe nyingira, group zonna ne zinzijira. Democratic Party nejja. CP. Conservative Party nejja, NRM nejja, nga buli omu atandise okunclaiming nti yankoze eki, yansindise. Manya, nayitawo nga tewali yankoze eki. Wayitawo ng'ojjidde ku ki? Tewali yanvuganya. Wajjanga mukyala wa DP? Najjanga omukyala. Awo tewaliwo, by that time tewaliwo DP, byali tetunagenda mu multi-party politics. Najjanga omukyala akiikirira Makindye. Naye nga DP ye yantuukirira. Kati ne tutambuza ne mpitawo nga tewali ne bagamba nti okay omukazi wadde alimu aba NRM baga nti wadde omukazi alimu oluki baluyita ki naye baana bwe bakiyitanga naye ye mukazi alabika nti ayagala nnyo development ffenna tujja mufunamu ekikulu kati si kibiina ekikulu kulaba muntu gw'onookozesa. N'olabangaatumanya oli wa DP fulu mamwali anti kakati baali tebannaki specifyinga. Wewawo nze natambuliranga mu DP. Natambuliranga mu DP. Nga Semwogerere yani ye menta waffe. Sebaana Kizito bebo bennyini. Sebaggala nga tutambulira wamu. Fenna ye group ye yali eyo. Tuyingira mu City Council. By that time yali eyitibwa City Council. Sebaggala naye n'awangula. Kansala LC5 w'abakyala b'e Makindye. One third gye baateekawo mu mateeka. Sebaggala n'ayingira nga mmeeya. Baali ba contestinga n'ebirigwa. Sebaggala n'ayingira. Watuukawo na nnondo okubeera deputy mayor. Nze nnina ebisaanyizo. Najja ndi unopposed. Sisomye bubi nsomye bulungi. Soka mbuulireko mukwano. Wano juzi gye buvuddeko bakansala babadde balayira. Twabalaba wataliko nfuufu ng'oluzungu lubavuluga lubakuba ebigwo. Gwe naye baakulondala kuba wali olinamu ku luzungu nti bana balala nabo. Sebaggala yayogera ekigambo kimu bambi. Omanyi omusajja oyo alina vision. Yayogera ekigambo kimu n'agamba nti nze saasoma nnyo. Era ebiseera ebisinga nja kwagala nnyo okuteesa mu Luganda. Naye ate nina okufuna deputy wange nga yalinawo. Naye nga amagezi Sebaggala agalina lw'okuba nti kwegamba expression by that time. Yes, idea agikuwe gwe ogiteeke mu writing yagiteeke mu practice. Nfuuse deputy mayor we Kampala ate Sebaggala bamukutte. Ndoza yali twakamala mu ntebe omwezi nga gumu gwokka. Sebaggala baite banampa na office. Naye Sebaggala yali agenda n'angamba nti nemugamba Sebo mayor tebanampa office. N'angamba ogira otuula mu yange. Nemugamba naye lwaki tolese nga bampadde n'angamba nkugambye ogira otuula mu yange. Owesiga obwo bwe yanteekamu. Neŋŋamba kiwedde ne ntuula mu office. Ye yaŋŋamba tuula mu yange oba tebannaku. Oba baganye okuwa nze ng'ate nkulonze tuula mu yange. Sebaggala was one of my mentors. Era simwogerako bubi ne ntuula mu ntebe ye. Mpozzi agenda obutadda bamusiba. Ntuulira ddala mu ntebe gye baŋŋa nti ogira okola ki? Ogira ogikuuma. Musajja agenda tamaze kumbuulira buwonvu na kagga how
oba city council office njitambuze ntya. Mbadde musomesa eri kunasaru. Mbadde musomesa mu kibiina. Ba mbadde kunoni yange nnyumirwa n'abantu be mbadde nabo my client abantu be nkolamu baana kagama ngazanya n'abaana daba bwantu bwentuka mu office zisibiranga kokoni eyetaago kubeera omukakamu okuyingira mu bantu abalala dimension endala dimensional world nsi ndala ofuka politician yoro ogenda okutuuka ku handling tactics empya abantu ba handling otya sibi ebine byabaana n'okwata emboko n'omukuba n'omulekanira decision making yanjawulo process yona yonna mpya n'entuula nenzijukira nenzitula wansi nendyokanga nti bannange ntono tudde ne cabinet yange executive nagamba meya yaliwo yalondebwa abantu kiki kye yayagalanga ennyo mulowooza kiki ekyamulondesa manifesto ye kuba manifesto ye nagiwuliranga buwulizi nga akampeyininga yaleka tagiwandiise kati olwo ndifrectinga manifesto ye yali agamba ki nenzijukira nti yalinga omuntu abantu wa wansi omuntu w'eddaala erisooka omuntu wa bulijjo baali bagenda kugoba batembeeyi kati Jennifer Musiba agobye ffe ne tujjukira ne baŋŋamba jangu ogenda owanaunsinge mu kanso nabatembeeyi tubagobye nayambala bulungi nnyo eggandula lyange ery'obwa meeya olwo nasooka nembeera acting meeya kati bwe navaawo etteeka liga nti after one year ofuka full meeya oli bwabatali okutuusa okulonda okulala bikola ki bwe kuddako kakati nenyambala bulungi eggandula yange nembiteekako bulungi amba amawulire mwena nemujja mulinda ngoba abatembeeyi naye mba ntuuka mu korido makati awo ekintu nekiŋŋamba meeya gwe baalonda yali agambye atya yali kiki kyayagala manya nti ye baamulonda abantu bonna yakulondanga iye kyenakola nenyambuka nenyingira mu kanso ebitiibwa byonna ne bayimirira kati nebaninda nawunsinge habat semakulo ye yali owekitiibwa yagenda okuwulira nga ŋŋamba nti olwaleero kansa eno tetugenda goba batembeeyi opposite of what he was expecting kyeyali asuubira nakikyusa agenda okuwulira mu corridor ba technocrats era kibi nnyo politics kintu kizibu nnyo nga batandise naye bana omukazi ono musiru nnyo oba muyaaye nga tali dependable omukazi tuze wano twateeseza n'abamawulire nti agenda kukuba kintu olwotuuse atuyiyeyo buyinze nga ntambula nga nfuluma nga nzira eri nga nkubira sebaggala by that time nga bamaze omukwata naye nga tusobola okwogera naye nga mugamba nze abatembeeyi mbalise onaŋŋamba onyambye ennyo kubanga nange mbadde saagala manya nti bali nkolera mu layini ye abatembeeyi ne tubalekawo kale ototandise okufuna abalabe mu city council muno mu city council fun enough saafuna abalabe kubanga bana baali baagala ennyo bagoba abatembeeyi bafeeko tebaakunyiigira tebaakulaba obunnanfuusi nali boss ne babanda bamu kati nga bandi nkoze eki politician yabeera head nali boss ngera ne banaakola ki bandese buli simana baga nti kati awo tumutegedde bwafaanana bantegeera butegeezi ne bamanya nti ebimu bye banankako okukola ki sijja kubikola ne bantwalira mu kiti kye bakola ki ate mwatu ne tukwatagana nnyo kubanze mu biseera byange twatuulanga ne technical people ne tusalawo ekintu kye tumanyi technical be ba town clerk be ba legal officers abo ba district education officers abo bonna nga tutuula ne mbabuuza tukole ki kubanze neebuuzanga I believed in consultation and teamwork okukolera awamu ne mbabuuza ne bagamba nti bana mulowooza kiki ekyetaagisa kiki ekiddako kaakati naye mu byonna kye nasinga okukola era kye nasinga okulwanirira era omanyi tekabulamu amazzi omuganda agamba amazzi gakulukutira gye gatakulukutiranga natuuka ekiseera nembeera biased nnyo ku masomero ngeriyo amasomero ga city council nga lirirwa lino lye Chagwe Road
walone dalali ne lyako lyo kutwala kati ngabayindi batandisa okugakola kine Shimon abayindi batandisa okujja mpola mpola bagakole ki ne ntandika olutalo ne bribes ne zitandika okujja banange omukazi mu mugambe tumuwe olumiliyoni 10 no kyali kinene ne bantu waleye mbuya bwe natuke ye mbuya ne baloka bangama nti simanyi tukuwe miliyoni 10 ove ku somero ku masomero ga Chagwe Road ne negundi Ndi musomesa. I love schools. Natuka ni ngamba na hichi na milioni hichi na chikume zijia kukwao. Na hindi oke ntunde echi ntueti ya mbaba na bangi na abazukuru. Ne mvayo, ngate bante gede, mtu na ngama neri kubole waise mtu liita muinzo kuita mkubu ni bakuta. Wakati bate gede yodirwe ise ato inzo balopa. Somero nengareka. Era amasomero gatundiddwa nga regime yange wetti. Mukwano, regime eyo njagala otubuulire kati wo masomero wakiri wagataasa. Naye ekintu ekyo kiwooma kitya? Kino ekya mmeeya kubanga wali mu ofiisi. Omanyi ofiisi yali ejo wooma biseera biri va ku bino ebyabalukwago. Naye ffe twanyumirwa nnyo. Naye mu bintu ebyo byali nga biti. Nze batera nnyo okumpita mmeeya omusiru. Saali simanyi kukola ssente. Oba olw'okubanga nali nvudde. Nali musomesa background yeyo ne family mwenva atenga siyimiridde bubi nnyo financially cheze nina si nyingi ngabana abateeka wansi w'ebitanda awo abana abawa abaana bandozi ngabe na miryango naye nga sente zange zo zennina zen sente zange zennina